Rebecca Baby, omuyimbi Eddie Kenzo, asanyukiddeko Rema na Makula. Wuno bwino kudana na batanzi o Aromatic Entertainment, dala bituufu. Eyali asente z'abakadama wuno anoonyezebwa. Julie Muteesasira awanda muliro, songa ate malaya Brenda Miles atabuse, kalago n'agasinga wo gobolindirira mu bujjuvu. Muje baliko jemu tusake ngalo mikwano jange jojo na jemu kakalabia mwe baliko veda bachala na bami bakozi mwe baliko enonyeza ate chugulida magale diva mwe baliko njagala mwe baliko subscribe nga kuchano ya feno mwe baliko laba buli video jente kayo ni mulike nga ni mukomenti nga ate banabatu ni musubscribe nga banange sija kwa wabewa za katuanda yeka ya babadiza mwugude wa mwembala wanonga mondava bambi abasasule mwe chichisingo bulungi mwubyo nabyo mwagala ama nyenzo mwembeja Aisha na solo wanofuni lao ama wile gunaga gena maso mguanga letu Uganda kwa celebrities wa febo naba wano sakate nabo abali wabweru wangu songa atolu mtu wera anongo of course tukubaganye bilowozo ku nsonga ezimu ezikwata ku bulamu obwa bulijjo ngera nwetu kyo tuwangana ku magezi n'olwekyo gwe yakaneyungako mulundi gw'ogusokera ddala mukono gwange subscribing ate tojja kwejjusa mutebo butakumalira budde kantandikirewo ate nagandese unako olwaleero era nga ntandikidde ku muyimbi ono owa gospel Julie Muteesasira ono no wetogerera awanda muliro tetumanyi wachi avude yesa weno oren songa anti bawe ate yali ya wasa mwaka gunde nga fena fena wetu wabitegera wabula inoru imbaro ya flumi zanga mbutufu ya luulida era abantu bagenda maso no kuina ngateba lushe ya linga wanone wali ku social media platforms zenja ulo gabo nga mbaba nange Julie Muteesasira kano yaka kubide ba nga mbutufu uuliza dala oluyimba luyimba balu itatali beranze osobola na okuluno nyako ate ku YouTube nogena maso no kuina ngate orekanya mukwano gwange wabula bo abas singo bwingi ba social media in-laws bagamba nti luno oluyimba mbutuufu yalukubidde bawe kubanga mbu buli kigambo kyonna kyonna kye yayimbye mbu mu butuufu kikonera ddala bawe sibinako bukakafu obulanga ate munange bebe ate ebigenda maso ku social media ate nga nzo gwange mukwano gwange gwakubikutuusako waneno oleme kusigalira mabega. Songa atebyo mbitate kubali hea ate waliwo mwana mulenzo yogola bayisawe no kuscreen yo oyono munanga manyikiddwa nga Kabuye Richard onono munange bamuwenja busene nerawe togerera alira ku nsiko oluvanyuma lw'okukumpanya sente za bakadama ono bagamba mbu yali yefudde blocker side zeyo ate ewakiso erambu bakadama banji bambi sente zaabwe zirugenze mu mukuru ono yefula mbu agenda kubayambaka ate okugula ploti olumuwa sente nga ye munanga akola ki abulawo nazo. So munange kigambibwa nti omukulu ono alabika yaddukira mu bitundu bye ye Dubai obe Qatar wabula bagamba nti East or West home is the best. So amanyi ku mukulu oyo munange Kabuye Richard mugambe nti munange bamwetaaga bye yatwala ate munange ayina okubeera ng'abiza wabula ate naffe bahasola bambi twagendereze nze wano nsiba mbagamba w'oba oyina owuliro yagala gula taka w'oba oyinayo maama we Uganda oba omuntu gwe weesiga nkigumiza nti gwe weesiga mukwano gwange mugamba kugulize ettaka oba toyinayo gwe weesiga ng'omutima gwo okugamba guba busa busa kunganya sente zoddayo noonye ettaka eddungi wajja kuguliza ettaka eriri mazzi wejjuse so ensobi zonna z'oba okola zikole nga gwe weenoonyereza ettaka lyo n'olyebuliza wabula bineeno baneeno abafere b'oku social media bayitirivu nnyo bambi so hasola bannange bambi twebeereremu nze kyemba saba kubanga balinze sente zaffe bo manji wabula ffe mu bugezigezi bwaffe n'obukujjukujju bwaffe kyekijjo osobola okubeera nga kitaasa sente zaffe tetumalaga waayo sente mikono gyange bantu bangi nnyo abalajjanidde mu bintu bino kale bambi ffe abasigadde tuyigire mu nsobi z'abala ate naffe tuleme kubeera nga tetukola ensobi zeezimu bannange tuyige mikwano gyange kyemba saba ate waneeno wabula ng'ate ebyo nabyo tubitadde ku bbali era ate ekifaananyi kyo ky'olengera ate ku screen yo abaana bagenda maso n'okubeera nga ate era still basharinga wano na wali ku social media platforms ez'enjawulo naddala ku Facebook era nga bagamba nti bannange luno ate olulenzi lwa Diana Nabatanzi kyokka nga tetubadde tugawulira mu nkubo nti ennaku zino apepe ya na mistali wabula mukwano gwange kyenjagala okutegeeza onako olwaleero bambi ebyo si bituufu eyo Photoshop. Oyo omulenzi yadide ekifaananyi kya Diana Nabatanzi n'agenda maaso n'okubeera ng'akigattagatta banaye gunene omulembe gwe tuliko gwa .com oli akolera ddala olaba bakola vidiyo ne bakuteekamu nga tobimanyi nako wabula ne bakuteekamu ka vidiyo ng'oli alabira ddala yegwe naye ng'agakatonda muggulu sigwe nga tolina na ngeri gy'otandikamu kwegaana ennaku zino abaana bategeera kye bayita computer bategeera kye bayita science oli akolera ddala katemba n'akolerako ddala katemba
bantu bangi nnyo bebagezezaako blackmailinga mu nsonga nga zino ine bamukolako ka video yake ak'obusegu nga si akabaddemu nene bakamukolako ne bamukubira amasimu nga bamusaba ssente ne mugamba otaziweereza tugenda kutaakatambi kano so bannange ennaku zino tubeere beegendeeza kubanga abantu bo ssente bazinoonya mu bubi ne mu bulungi ate abalala bo baliwo okubeera ng'ate bono n'amannya g'abannaabwe kati omwana mulenzi simumanyi era abantu abasinga obungi abatambuza ekifaananyi kino tebamumanyi wabula abasinga batandise dda okubeera ng'ate babitambuza nti oye boyfriend oba yebba wa Diana Nabatanzi naye ng'ate ekyamazima bw'oba weetegereza ekifaananyi ekyo eyo photoshop ewedde emirimu ebifaananyi ebyo ndowooza mubijjukira Diana Nabatanzi we yabye ku byosobola ogenda kati ku page ye n'owekanya ebifaananyi ebyo gye biri nga biri singa wabula oli ye yaddidde simanyi na ngeri ki gye yakikozeemu n'agattako ate naye ekikigamba ne babanga abali mu kwekuba kiisi wabula ng'ate munange oli yagasegase kigategate so mikwano gyange twegendeze otherwise abane ennaku zino bambi bagezigezi bino tubadde tubimanyidde ku ssabbaati wabula buli omu kati munange agenda afuukira ddala mugezi so bannayuganda twenyweze otherwise wano wetulaga mikwano gyange tugenda kufa so ng'ate ebyo mukwano gwange mbitadde ku bbali ate ye omuyimbi waffe Eddie Kenzo fena gwe tumanyi obulungi era gwe twagala ennyo oyo award winner bannange munange ate kigambibwa mbu yavuddeyo ate nagenda mu maaso n'okubeera ng'ate ayagaliza Rema n'amakula ku gamba ng'amukulisa okubeera ng'ate yasobodde okubeera ng'asumulukuka bulungi nga olaba screenshot eyo gye nkuteereddewo omanyize munnange njagala nnyo ne njogera ebintu nga n'obukakafumbu kuteerawo wabula ate abamu bagamba nti nedda kino bajingiridde kijingire wabula nze ensonga lwaki nsazeewo okubeera nga lineegulire ndikuleetera lwa nsonga ndabawo ka blue tick ku linnya lya Eddie Kenzo ne profile pic era y'emu Eddie Kenzo gy'akozesa ate ku kiku Facebook page ye kale kwegamba bimbuzaabuzizza kyokka ate kisinza ate okubeera nga kimbuzaabuza nti ngenze ku page ya Eddie Kenzo bana enoonyeza posti ye y'embuze posti gye yakomye otteekayo ndala nnyo ebya Rema tannaba nakubeera ng'ate abyogera kati simanyi oba abaana ekyo baakikoze batya ate kubalabira ddala profile pic ya Kenzo kuliko ne ka blue tick senga tekubaddeko ka blue tick fenna twandibadde twabuuse dda wabula ekisinza okunkuba enkikwenti kuliko ne ka blue tick kwegamba bikusobera n'ogamba ye ate kino omwana yakikoze atya kale kwegamba byebyo naye nga nze sigenda kukakasa nti ddala Kenzo ye yakikoze wabula okusinziira naawe ku kyenkuteeredde awo kati nawe munnange osobola okusalawo ddala oyo Kenzo ye yakoze ekyo naye ate yakikoleddewa ng'ate munnange tubinoonyezza buli wamu tebiriiyo simanyi oba yakikoze ate ye munnange yakikoze atya so bannange be byate ebigenda maaso eruuyi yabamu bagamba mbu Eddie Kenzo yamwagalizza okuzaala obulungi oba nti munnange yamukulisiza era ng'abasinga bo bakyewunyiza ne bagamba ye kisoboka kitya ate abandi nga bagamba nti kya buntu nageze ennyini ndiyoke nakyo bannange ndiyoke nakyo okubeera nga munnange Eddie Kenzo yavuddeyo ate nakola ki nayagaliza ex w'okubeera nga yazadde bulungi yasumulukuse bulungi wabula ekyamazima kiri nti bino ebifaananyi ne w'obinoonya ku Twitter ne w'obinoonya weno posti teriiyo nze ng'omwembuze waliwo omuntu ate akirinamu kinene omukono wabula nga bye byate ebigenda maaso ku social media mukwano gwange so ng'ate ye Malaya Brenda Miles ono wetwogerera yavuddeyo ate n'alya obuwuka nno ng'abuliira abo abagenda maaso n'okubeera ng'ate bakola ki bamuvuma bingi nnyo byayogedde bingi ddala we mudde akoze atya wabula nga bana nze nsigala mbagamba mikono gye ngenda kuba mbateerako ka video ke naye nga nze Obwamalaya mbuvumirira ne ssekuvumirira yenna ate nawe mukwano gwange mpuliza ngenda kusaba Obwamalaya tubuvumirire kwegamba tetutiisibwa olw'okuba oli yavuddeyo nga mumugambyeko omanyi kati omwana ono omwana Brenda Miles gwe yavuddeyo n'awemula n'akola kya omwana talina nnyo kyamanyi kye yayogedde kaako ka posti ke yagenze maaso n'okubeera ng'ate akola ki awandiika oba munfuna wabula omwana n'avaayo n'amuwemula ate n'abiyingizaamu ne Katonda kye kisinga okubeera nga kikwasa ennaku bingi nnyo bye yayogedde wabula nze kyasinze okunuma kubiyingizaamu ate Katonda kiragira ddala nti ono mwana muwala Katonda era tamuwerako ddala kitiibwa n'akamuna eddagala omuntu atalina katonda mutima aba mubi nnyo era nno wanda nti omuntu asobola n'okugenda mu maaso n'okubeera ng'akyakola ebikolwa bino siina nze mulimu gwa muntu gwe nvumirira ku nsi kuno wabula Obwamalaya bonze nja buvumirira kubanga gye tunaakoma okubeera nga tetuvumirira mulimu guno abaana baffe abazzukulu bagenda kubeera nga tebagula bamu buzibu bwonna but gye tunaakoma okubeera nga tuguvumirira n'abaana bajja tegera nti ekyo kibi sisobola kukyesembeza kibi sisobola kukyeyingizaamu so bannange tuyina okugenda maaso n'okubeera nga tuvumirira ekikolwa kino tuyina okugenda maaso n'okubeera nga tuvumirira omulimu guno nze ngamba nti teri mulimu gusinga kuba mubi gwa layisi gwa wansi mukyafu nga gwenyinyaza ng'omulimu gw'Obwamalaya
baba gulimu tebakimanyi balowooza gwe mulimu ogusinga okubeera ogw'ebbeeyi olw'okuba bakola ssente empya n'enkadde ezo ssente teziyina makulu. Nina ka video wano ke nabateereddeyo nga ono bamuyita Dr. T. Amale ng'ayogera ku waziita ng'ayogera ku Shiba Sakate ne Winnie Nwaji ng'ayogera ku omuntu atalina Katonda mu mutima beba n'abantu abafuna ssente n'atuuka ekiseera ng'alaba tezimugasizza ne yeetuga olw'ensonga nti alaba talina kitiibwa mu bantu byonna byonna bye yeekoze abiyeekoze ekoze naye kugamba talina mirembe mu mutima ng'omuntu. So mikwano gyange nze obwamalaaya sijja kwebikkiriza mbuvumirira ne ssekuvumirira yenna teri mulimu nze gwe ngamba nti mubi mukyafu gwa wansi ng'obwamalaaya. Yadde oli waba mugamba kagenda vvayo yeekangabirize naye mmwe temugenda maaso nakubeera nga muvumirira omulimu guno eno tetulina kugusiigako kazigo no gino emirimu egiti tebagisiigako kazigo tulina okugivumirira such that tugitamya abagirimu ate n'abo abatannagiyingira ne tubalaga nti kye mugendamu si kirungi temwesembereza. So nange mikwano gyange nzikyo kyo kye nsobola okubeera nga ate mbabwira olunaku olwaleero naye nga kambalekereko ka video ke kano eno mugene maso n'okubeera nga ate munange mumwekkaanya yayisizaamu amaaso mu Katonda yayogedde bingi nnyo bingi ddala wabula nga bannange ebintu ebimu byenyinyaza abantu abamu beeraliikiriza abantu abamu bakwasa ennaku okukamala obukamazi oyinza okuba oli mwavu nga tolina w'oli nga waliwo omuntu omugagga akusinga ssente naye nga ate ebintu byakola ate bikukwasa ennaku ng'omukwatibwa ennaku noonyenya omutwe n'ogamba kali bambi tamanyi kyakola. So be bano abantu abamu abakola ebintu nga bino naye nga mbagala nnyo mbagalira ddala musule bulungi mikwano gyange mwe bahasolaza abanoonya ssente zammwe mu bulungi nze mbawa ekitiibwa mugende mu maaso kye mukola kyamanyi nnyo nnyini ddala saba kati Katonda awe emikisa emirimu gy'emikono gyammwe kubanga ssente ezo muzitobera ate era muzifuna mu mikono muzifuna kugamba mu makubo amatuufu muzifuna mu makubo amatuufu yadde bye muyitamu bye bingi naye alhamdulillah ssente zammwe muzifuna mu makubo amatuufu era nsaba bambi Katonda buli omu amuwa obukuumi buli omu amusaasire buli omu amukuumi bambi ssente zammwe mbegayiridde muziwe ekitiibwa nze kye nnyinza okubeera nga mbasaba kye kirabo kyokka kye muyinza okwewa olw'ennaku n'ebizibu bye muyitamu mirimu egyo gye mukola ssente zammwe muziwe ekitiibwa kuba mmwe zammwe muzitobera temuzifunira kakeeka temukola mirimu gino gyenyinyaza gyeneena abamu gye beenyumirizaamu okubeera nga mufuna ssente ezo kale bambi musire bulungi abankumira takumira mpeera goodbye for now naye nga ate tosse tukola olunaku olw'enkya nakubeera ate nkutuusako byonna byonna ebinaaba bigenze mu maaso nina kusaba ekintu kimu subscribe nga teekako akadde kwagala nnyo nkwagalira ddala tosse tuka. Who told you that you look good? Laba bine bisesema. Ate chikwewunya mukazi munanga yanvuma. Ombulira nga nolinga amazi. Olio bakuzinira bwerere, bakuzinira shawaruma, bakumala bakuyuwa amazi, bakulaza kandi doli wano ku blende yekolera. Bananga jangu tukole eva mukwasama. Emana yakusalira bwerere. Ani oha nakugamba ko Katonda simumanyi. Ye wobo mumanyi mulete muzine. Nati mwefulanya ababuliro bamwefulanya bagenda kunzijukiza Katonda. Mundetere muzine. Ani amanyi Katonda walo mu miti nzeeko mizigwe kyokka ngenze ku akaunti nga mukazi munange oba kikuluma jangu okole va mu by'okubulira abantu banange oba kuwagaluzi lwaki muvayo ne mukomentinga nonsense ku video zabindi nze Brenda wendi njasema nenze sisobola commentinga negative comment ku video y'omuntu oba tonjagala yitawo ebyogendo bigambe nyoko gendo bigambe kitawo ne Katonda kwetaaga so si Brenda olinga amaziwe naafira kucheyo tojja kunziika tonsondera wendifa tonsondera nakunsondera olinga amazi oba bakazi abannaku mwabaki odiema na yakusala odiawo yasamira Brenda look at me you want to show you my money oyagala nkulage ssente kiki kyoyagala mpostinge laba amazi ombulira ngani wakaforume ne video ndikoledde muto ikoze mbadde mubala Olinga toy, mbadde wanga nyumira sente zaabo ali wano njasamira. Idiot, fucking old bitch. Gwoyogera ko tomo manyo olinga neri netako. Dinetako, fuck you bitch, idiot. Wama bakazi muje mutundo obusoro, muve ko yayita Katonda abo mumanyi mulete muzine. Nacho kigwe. Chokate mukazi munange, lwaki abakazi muli bafunyo? Why ma? Olinga ne toy, idiot.